bulijjo ndaba ku Agataliiko Nfuufu naba ku Agataliiko Nfuufu omusajja ng'agamba nti mukazi we olwazadde abaana yadduse emisinde. Nga tewali kwebaka. Katemba tumaze mbazazika obanga ayagala okuwummulamu bw'oti n'owulira akamu aliwo twakawulira nga tukawuliridde kumu ngenda ogira bwenti omukyala nga ntunuulidde nange nga mutunuulidde. Ne mpulira obulumi nga nkoye sikooye gamba nti nakyenkoze ompaamu n'ensitula agasawo g'enguuni nga bwe ngateeka wano nemmanya naye okoowa ngo obuntu obubakooya buli busatu bwe buti. Tebulina n'amaanyi gabakuba, tebulina kye bukoze, naye nga just okubatawaanya obutawaanya kuno. Nensijukira eyali ku Agataliiko Nfuufu nti yali akola atya. Neŋŋamba waliwo bye tulengera obulengezi ng'omuntu abikola naye n'otamanya kwe kivudde ye abadduka nga tebaliimu mwoyo, tebalina Katonda, naye akoze atya. Nze ndimu omwoyo, ndimu Katonda, tukisabidde tukikaabiriddeko okumala ebbanga. Nensooka nsitukamu nenzira wabbali neŋŋamba n'oli azuukuse, n'oli azuukuse, kati oyo mukwate yanguyo oyo yeebake mangu. Tojja abaana abato tomugambe weebake kati, oyo weebake kati. Njagala amwebase mangu n'ono azuukuse naye amukola atya, amuddeko. Nagenda okulira ng'alinga atulika ayabika. Neŋŋamba kati nabbiyiga. Bye nali soose kumanya kwe kuwa omwana ennywanto. Bino ebyokuwa ennywanto nze njagala muteekeyo ennywanto amire amire amire. Ndaba akacupa nga kakoze katya. Kati ye omuto bw'aseka n'alindamu. N'aseka n'alinamu ate n'omukwata semanyi n'omugyamu empewo. Waliwo bino oguye ogwange gumanyidde kubikkula Bayibuli nkuba eno mu mugongo n'agamba ate omukuba nnyo semanya gwemu empero, semanya byajjagale. Kati ekyo kyonna emirimu. Gamba muno osana kukyuka. Mukyala wange lumu yalwala, najja bamugambye anywe caayi, bw'anywa ng'omulwadde anywa mpola mpola. Ndowooza twaliyo ne musumba Babula oyo n'atambula n'agenda. N'alekawo caayi n'aŋŋamba mumufubeeko oyo omulabe ng'amukola atya, amunywa amumalemu. Banga basawo baatugambye anywe eddagala likole litya. Kati nze ne muwa caayi n'amukombako. 20 n'agamba sooka ssaawa nga tagenda. Ne muwa ogwokubiri era n'amukombako. Nange amuwa, nange mwagala. Kati nze nga siriimu kano nti omulwadde bamukola batya. Nze ngamba muntu mukulu nnyo omumalemu nga ndaba okumira emimiro nga 6 aba akoze atya. Ate akombako. Bwe namugamba okusa n'agamba muleke saagala kati akoko kake yayisaamu akatono. Oba yagamba saagala kati. Nze nawulira nga saagala. Okukola bw'ati ensingo. Nze wano ne munywamu emimiro.
namira emimiro ng'esatu kutukutukutu ng'akoze atya. Kati atuuka afunye ekyagaladdemu akola atya. Akyayaliwa ng'ekikopo kikalu. Omulwadde waakwewunyiza gwe omulamu. Kati tuli ku bwana. Bino ebyokuwa ennywanto nze njagala muteekeyo ennywanto amire ndaba akacupa nga kakoze katya. Kati ye omuto bw'aseka n'alindamu. N'aseka n'alinamu ate n'omukwata semanyi n'omugyamu empewo. Waliwo bino oguye ogwange gumanyidde kubikkula Bayibuli nkuba eno mu mugongo n'agamba ate omukuba nnyo semanya aggwemu empero semanya byajjagale. Kati ekyo kyonna emirimu. Gamba muno osana kukyuka. Kati nze nga ndaba twatuuka ekiseera nga ne ngamba nnenye ono abazadde nnenye Katonda abampadde neemulugunyizeemu Omwoyo Mutukuvu nankansolinga omanyi kye weenenyezaamu omanyi kye mufunye nenkwata omukyala ne mugamba omanyi tetugenda kwekwasa oba basawo bagenze batuleseewo tujja kwekwasa nti obaffe gyona kino twerwaneko baana baffe tukole tutya. Nentandika okuzzaayo akatambi bye batuyigiriza okumuwa okumuzazika okumukola kutya kyesennayiga ye pampa. Haleluya. Kukyusa pampa naye nga mutegeera nti kati erabika kati yeetaaga gye kyusa naye nze kennyini kyusa kama yebazwe. Ne twerwanako bw'obanga akoowa n'oyoolayo n'ag'omu buto ne mwebaka ssaawa 10 ate ng'olina okukeera n'ozuuka oba tuba twakagirawo bwe tuti ne wabeerawo azuukuka ate obagiza wati olina okuzuukuka ate waliwo okumukyusa ensingo atunudde nnyo eno simanyi oba baatukyusanga simanyi bannaaye. N'okujjukira okukyusa ensingo ate olina okujjukira teyeebaka kalamba mulina omuzuukusa wadde yeebase azuukuka ayonke kwegamba mirimu naye okugiwangula n'olugero luno twakubye ekintu kye bayita okwekwasa. Ne bw'ajja nga abakozi tubalina nti abatuyambeko bayamba ku ffe tetujja beekwasa. Kituwadde okunyumirwa kye tufunye, kituwadde okukirema okukyemulugunyizaamu. Kama yebazwe. Kati kikyendeeta ne muno mu buweereza lekerawo okwekwasa nti tewaliiwo gwe ngenda naye kubuulira njiri gwe obuulira, tewaliwo gwe ngenda naye kusaba gwe baayita, tewaliwo ne wabeera nti bayimbi nga bano wadde bonna baganye okujja okukola practice gwaliwo gikole. Kanisa yonna n'otuukayo mu kanisa lwaliro lwakwegayirira abeegayirizi bonna tebalabise gwe olabise. Lumu ne baleeta firimu ku ssomero eba tennatandika ne bateekako ennyimba abaana ne bagamba oyo Michael Jackson gwe namwetegereza nendaba bwazina nendaba bwali neŋŋamba okay nenzirayo eka neŋŋenda mu lusuku lwa jjajja training ya Michael Jackson nazinanga nesikasuka ebisubi byonna bisaaniko bya muzeeyi byonna byonna n'emikasuka bwe nti nayinamu ebintu akafo kankali nakatukola nga kakuntreiningiramu nze netraininga ndaba bulabi ne netraininga. Waliwo firimu za gyetiri kuba migere ebyo ebitooke bya jjajja byonna nembimenyamenya nga nkiyaayaanira nkifuuke nga nkyagala netendeka nzekka mu bitooke
ne lwe nabivaako ne ŋŋamba Mukama ansaasire nakasuka enkumbi nga bana bakamanda bakasuka n'enkasuka nalaba oba yali Swaziniga yakasuka kabazzi nakuba omulabe we natuleningira ku mbuzi ya neiba omuyindi gwakuba enkumbi yakuba wansi yali eri kutiswa omuyindi negikuba mu kyenye embuzi negweri nadduka emisinde oli omusajja yali ayagala embuzi ye nenzuka emisinde nenekweka mambi Katonda kyeyanyamba erabika yasanyalala nedda engulu ngenda okulyanga ekaaba nga bakambiveemu bino awe nabikola ntya nekya konsati kyetwagenda mu bali nembaleka ne beeyongerayo mu byabwe neŋŋamba ati ate nfuuse muzibu buzibu kiki kyendeeta wano tuyina omwoyo owulira nga akulonze ate ne bwakulonda akugatta kubawo mwoyo ne waba tabagasseeko kiri ekiri mu ggwe ekiyaayaana aleeta omuntu aleeta message eyamba ekiri mu bulamu bwo kyekirungi ky'ekkanisa kyekirungi ky'ekkanisa kati bwe ntuuka ono nendaba ebintu byonna bye nali nnina okwevugibwamu ŋŋende senga mu kkanisa siriimu kati bwe tuba nga tuzze mu kkanisa eno nga Katonda gy'atuleese okuweereza bw'aba agambye nti tunaaweereza omaze kukyuka kkiriza okola otya toyina bw'ogenda kwekkiriranyiza mu kintu kyonna kino ekiyitibwa kuyitibwa kwa Mukama nga tomaze kukyusibwa era ebimu Katonda abiteekawo lwa tukyusa kuyingira mu kufiitingamu ekyo Katonda kyatuyitidde kama yebazwe